ngokunyigiza nga nyesera nga lwanga yali Museveni ku promoting akabira ate zitalwana Museveni omuchenda yakizula nti abaganda bali batandise okulyalizinga nti omusajja ono mubatwala mu nsiko yali abaliddemu oluko okuwamba eggwanga holida batandika era kyovala nti amagye amanja agasinga abaganda bali mu byalonga luwero w'obulenzi bakuba bloka kubanga abasinga gye bava era abasinga be mubende luwero w'obulenzi bali awo mukasana abasinga obunja abaganda bava mubende bava luwero w'obulenzi era bwogenda mu luwero w'obulenzi bosanga abasinga okekema bangi bali bakekema amanyo gavamu msajja tiyampa kasente batu akasimo batu wa midali tetwafulamu twakola katimba nyumiza store Museveni ajjate okulabika ati aloza ati amyedde mu buyinza mukimanye lwaki mwina okujja omusajja mu buyinza Museveni batuka mukyenda kyenda mugumu kyenda mu ebiri yamanya nti kyenda mu etaano alina okuva ku bukulembeze Museveni oyo yatandika okunoonyereza majechi gasinga okutya majechi agasinga okukwatagana n'Obwakabaka majechi agasinga okubeera nga gakolagana n'Abaganda majechi agesibye mu bantu natandika okunoonya baserwanga lwanga nanoonya n'amanya bakifulugunyu n'amanya bawalugembe jjuuko n'amanya bakasire eggwanga n'amanya baani n'agamba okay bano bategedde n'atandika okugaana okuba promotinga era tova nti walugembe jjuuko yasigala ku ddaala lya bakapiteeni we yamulekawo kapiteeni walugembe jjuuko naye okuva mu kinaana n'amuleka fulugunyu yamuleka ku lya bwasajenti tegedde waliwo abaali kuba bangi nnyo bangi besijjukira kuba twali bangi manyi bangi bawera n'enkumi ebbiri nayo busibo nti amanya amangi sigamanyi bangi walingawo segawa meja segawa bali bakampromotinga ennaku ezo meja segawa ye yafa segawa yali bakampromotinga walinga bangi bangi sijabajjukira bangi nnyo nasoba n'abakuumira eyo mu bwavu yasooka n'abaleka ne beeta yaya kubanga amajja ga Museveni mukuva mu nsiko missioni yaabwe yali abasuubiza tugenda kukwata ebintu byonna tubyeddiza ensi yaffe buli omu kwata kyokutte kyova nti abantu bava mu nsiko tegera Derio Rodman, thank you very much. Kambole ekintu nti bwe bava mu nsiko kyova nti amagye mangi baserwanga lwanga batwala ebizimbe bya bonju walugembe jjuuko bagende nakasero baani bagende ekikololo babani abantu bona batwala kololo bamuwamba kyova nti Museveni state house yagiteeka nakasero ereyo nakasero wa Museveni yenna yamuwamba baali baze kuwamba bintu byabayindi kubyeddiza ntegera bulungi kakati Museveni agenda okiraba ng'amagye amaganda gakifunyeemu nnyo bajjudde nakasero bajjudde kololo bajjudde ntinda bajjudde bugoloobi coffee marketing board ye n'abamututte waggulu awonna bajjudde luzira abatutte amayumba n'abalimba privatization n'abalimba ki privatization kumbe ebintu ebyo yabitunda nga sente nga ziddamu ye kubanga ffe tulimbako nti ennyumba z'ekamwokya agenda ziddiza bannyinizo agenda bakompasetinga abayindi ninga njaga bajjukiza nti amini ebintu abantu bali compensated ne bulaye endagano gye ziri abayindi bali compensated amini ya compensatinga abayindi ne bungereza endagano gye ziri wa queen amini ya compensatinga abayindi abayindi baba wasende zaabwe naye Museveni yalimba bana Uganda bonna bali bafunye ebintu ebirungi tugenda compensatinga abayindi najja buli muntu yenna yalinga ekamwokya abali nge nakasero abali nge ntinda abali nge bugoloobi abali nge ruzira wona mayumba abali nga wa mayumba gebei abali batte bizimbe abayinde kawempe wona wonawo abali emulago n'abajjamu natandika okutunda ebizimbe ebyo nga abyeguza ye mwennyini nga abiguza famileze
naba indi abamu yabaguzanga buguza. There was no compensation. Aba indi bali compensated long time. They don't own anything in Uganda. Bali compensated long time ago. Kakati today miaka ja 9 batutuka mu 9 ao. Mu 7 bamutuza. Uyo mukazi we na mutuza. Namgamba kakati oraba ruhanga we. Wanje. Njagare chintu chino tuchukore bwetuti. Bana abasajja abaganda tunakubajja mu government. Eno movement si abaganda. Bali to abakozesa chakwa. Chovola bandi kabaka. Saba sajja kabaka onadi muenda mutebi. Bamusubiza okujja kule mbere gwanga naye mwenyine chamudumiza abaganda ogendo kulwana. Yayine ndowoza nti tata we yali president. Muneka tagena kubera president wensi. Onadi muenda mutebi yayine subirinji nyo kubera president wachi wensi. Yalowoza ndi bana basajja banunuzi bajabera mu government ye akolagane nabo. Na atamanya nti bali bagenda kuwamba ekintu kyabwe kyabwe. Ne bajja ne bawamba. Era ogenda okulaba nti Ronald Mutebi muenda Mutebi agenda okudda ti yayina nono awakusula. Gwe bali badde babukingira hoteli ebe nti Sheraton sabateza kabaka akomye wali mu hoteli yebase Sheraton yatuuka nga tayina wakusula. Nga bwensi bamba nyumiza nti bamuleete waffe kawungezi e Nakasero. Ere nyumba yaffe netujifula olubiri lwa Buganda. Mwemwe wana nga mbolubiri. Muli mwalinga mujajanga zara chitanga. Tata first born. Mumbeja Victoria na mugagwe. Tuwa kwa ata. Just a chiseng. Netutuwa saba sajja kabaka. Netufula olubiri. Nga walugembe juko. Ya kasa banda. Ya funde nyumba olubiri. Captain walugembe juko. Yu kasa banda. Na nilizo Buganda. Nekujane uwele mnyumbe wafa waka. Saba sajja kabaka netumukuma. Ni mamusengu lao. Ni mamutuwa liba munanika. Agenda kole mikolo. Menga muku bendu. Kabaka atuse. Kabaka jari atuka danga. Tuwela na ya waka. Nga government ya President Museveni ya mwisabu binyo. Abaganda bama lagenda kunegotiate nga na Museveni. Kabaka nasaini ngeenda gano za tamanya. Ezi gamba. Nti own what you own. We own what we own. Saba sajja kabaka ya saini ngeenda gane gamba. Own what you own. Kati kabaka yali agenda kuowni nga chimaira akenda bali waka muwade. Nabone bagamba we own what we own. Basi gaza ibaja beba wambanga wafude musiko. Bali bawambe nsin singa yawe. They own the economy. They own all the properties. The industrial areas. They own them. Gusaba sajja kabaka unadi muenda mutebi. What are you going to own? Ogena ku own inga lubiri. Olubiri bana warocha. Beba warocha. Yinda gano jia saininga. Own what you own, we own what you own. Saba sajja kabaka ina ku owning a Buganda. Buganda buli muchi. Etakabali tuwala, beba nanyi ni nimire zamanyi, beba runzi, beba limi, buli chimu chabwe. Chovane maira akenda, tekadanga kubanga. Saba sajja kabaka ya saini nga tewana mudiza maira akenda. Ondegea. Mwende kwa maloku jawe na mfudu. Sita kubroking, maloku jawe na mfudu. Saba kusomesa bantu nga tepate gira. Jijewe mfudu. Egenze nembuza mbu corona kwata gani ya wane vya unyumia. Baba wa mugambi tuliku corona. Musiru. Mbuda njijewo, musojwe mbuda tujijewo. Zo, peji yangi siya ba wagira Museveni. Eno peji yangi ya banda Uganda ba wagira change. Zendi pro Uganda ndiwa change. Bojano commenting nga wane vya siru, you get blocked. Jawe mbuwa. Era muri mwa bawagira mu 7 nengo balaba commenting abulungi, they have a brain of understanding. Chevas baina ko tab. No mujeo. Eyo mwana yo jijeo. Zigende zina bireri. Chegera. Kakati omusajjo oyo bwatuka 9 mu 5. Na wangulu akalulu. Bwa wangula akalulu. Na chizula nti abaganda banji nyo. Bali teba mulonze. Ntikena.
Museveni mchenda mwe tano. Yachira wante abaganda banji nyo. Bali teba mulonze. Erango olukuru wali lufude maje. Museveni chiyakola 95, 96, 97. Na atandika okulikuruti nga majama ndo wanangasomba abantu okuva e Rwanda. Nga wali kuruti nga mu Uganda. Erecha musa byalimana okutta byalimana baino olukwe okulabika nti Kagame ne Rijema kwekuli omuntu afuga Rwanda nga lwaki nti Kagame ngeri bonna abasajja abali majje ga Museveni balingana ye kitegeeza nti Museveni yali ayagala kufuga ensi meka ensi bbiri Rwanda ne Uganda. Embwa njije otofaye birungi. Ntegera. Kubanga Museveni mwenyini yata byalimana. Kamale akwagala byabufuzi. Ate namala na tane Rijema. Wachi. Nti Rijema ti aina nzikirizganya na Museveni nikagama afuge Rwanda. Segera. Kakati mwete, ebintu ebyo, ubiegedezo, msaja gotuliko, msaja mutemu. Mwate bachima nyinti, Museveni ntani kukurikuruti nga maje ama hima ama na Rwanda. Buwa wadito chimanyi, Museveni ntani kukurikuruti nga ama je ama hima ama na Rwanda mu 1995. Bo nabaduka nga Rwanda, genocide, nabaduka nga Rwanda, bo nabaduka nga, yabateka nga maje. Na haba gamba bando tu haba wamba tuina kutabate. Mweja kuna mwusirikali nga yogero Uganda nga agera nengero nga asomera mu Buganda asomera wa mzendi wana South Africa tuwalea mainti ndi mugwira. Kabere muzungu tama inti ndi mugwira wanensi. Njogera Afrikanse, njogera Oluzulu, njogera Olupedi, njogera Olukosa, njogera Oluswana, njogera Oluvenda, njogera Oluchangani, njogera Olushona, njogera Bululimi. Kakati, tuwena bojagama muna Nkole, tuwena bojagama muna Rwanda, amaze miaka abili musanfu mu Uganda, mgeni tu ulimu na Rwanda. Taja kukiriza, aja kugama nti ulimi chiri wetu sogera wana mu Uganda, zene muna Uganda. Atenga mutufu. Nenge cha mfula muna Uganda. In 1995 constitution, jiba mendinga, okufula bana Rwanda gwanga, nga pamazo kutegira nti omuntu atali munansi, tayingira maje. Baba fula banansi asoro bayingiza maje ngategedde bajja kubatta baba malewo kubanga lwachi tuvanta America super power mabacha America super power America bojja munsi yayo ne kuwe bitambulo so kuyingira maje so kula mu police so kula ku airport nejukira nti omuna Uganda ngokola ku airport tojja kukiriza mufere kuyingira mu America ngokuto mufere mu na Uganda jamu deportinga lwachi anti eri nsiyo tujagala mu bizibu. Chivua, ero musomali, baraba musomali munenga avude Somalia, ngalesu bufere mu America, mudipotinga. Oba mukwata na musiba. Kubanga ye wali alikumulimu, ensi ye mwafunide mirembe, tayagala mu mitawana. Beba wana Rwanda emula abatulugunya bana Uganda. Bakola order ni order. Baba gamanti bana basajja baja tugoba mu nsi. Bana basajja baja kwa meninga constitution, baje kuangalia bana Rwanda muchi, mu Uganda. Temuna bakiriza. Nene era vila, nti abana Rwanda abo tubazaddemu abana. Abana Rwanda taba wasa. Bana bafe, bachala bafe, baganda bafe, bamama bafe, batata bafe. Nange ndi muna Rwanda. Sigula bandi muna Rwanda. Nene ndi ya mamba. Ndi muzukulu wagabunga. Zeni mtu wa saba sajja kabaka na dimuenda mutebi. Ni wa munyumba siri banabe bali banabe panka busembo zeni mulangira weru weru zeni wa munyumba mulujja waka yabo yakale kufa okumanya ya chasi ndokufana na Mutesa ne mutepita fana na Mutesa kitange yafana na Mutesa gendo chibuze nsiyo na Uganda chikubuli kitange ye mwana wa Mutesa fana na Mutesa mugubuza abalala bona bakubuli genda mbifana yono yego baita Edgar jo mutunuli baita Edgar jo mutunuli report genda ku Facebook jamula bagandi eh ono Mutesa munyino mwana yogende chigaba
ensi onechimani na ye ebyo bwakabaka twabwe jamu fete tubiyingiramu tubiyagala bwakabaka bamwe mugagawaliremu mubiremu amataka mukulembe mfugiremu abantu bwakabaka bamusize bwakabaka bamwe tubwagala fete tuli bana Uganda abatuze ba Buganda abagala Buganda abagala Uganda. There's no one who's not nice. Naba na Rwanda bali badde balungi. Senga government ya ba Uganda tiyabateka mu kadok government tiyabateka mu constitution bano bajja bombawo buyinza bajja bajja mu constitution. Abana Rwanda balooza nti omukulembeze enajja bwabera mu Uganda ajja bajja mu constitution kubanga constitution musemateka bajimenya okujikwata mu kuteke gwanga ya bana Rwanda difule gwanga. Kiringo kufule gwanga ya bayindi abagwanga mu Uganda ngoli fulotya. Ngori fulotia. Tisuboka. Na hiyo vyo na tebile meza Museveni mbuyinza. Museveni gumula watachaweza na kuchenda. Mbalagu, watachaweza miaka chenda. Mugabe bwe yali agenda bwati yasuma giranga. Mugabe bwati. Ila bwe yagala kumanti Museveni agenda. Gendo video za Mugabe. Bwe yatuse olabe ne Museveni watuse. Tewali agoba Munyarwanda. Njababule nti Omunyarwanda yatuzaalamu. Abaana baffe balungi basoma, baana bawulize. Omunyarwanda yatuwa abawala abalungi twabazaalamu. Bakazi baffe, baganda baffe, bamama baffe, bajajjaffe, bakojjaffe, basengaffe, bakodomi. Kasaba banga bayina empapula entuufu ezibafula abatuuze ba Uganda. Proper documentations. Ngaba kilizi wakubela monsi. No problem. Ngasiba menye ba mateka. Eranga tuino mwenka nonkano. Simu hima yeka ya limu government yu ba maje. Simu na Rwanda yeka. Simu na Nkole. Wabula omulango, omuteso, omusoga, omugisu, omutoro, omuchi, omunubi, bonna, omunubi asobola okugula emmotoka, omuganda asobola okugula emmotoka, omunyankola asobola okugula emmotoka, omunarwanda asobola okugula ennyumba. Tola ba getting offended, okalabye akanyarwanda kano kamuhozi. Ka getting offended ingo yogedde. Akotemuka mblocking, musoke mukaleke tuchakalinze. Kalinde kalete ndale muso katukavume katuvume buvume buja kuduka nzembuvuma bwana gamba nzinja kuvuma gendo gule nyimba za bebe kulu gendo gule za kamili gendo gule za ragadie za aniza ezanga nebo otogula ezanga bazugula balala na yenze te mwelimba nzeni musajja ayimira ku mazima njogera mazima mulimo wale ya ngamba ona ngamba atikakati muzeyi goli musajja muyimbi omanyika akati bososola mu bantu oja kumaliza abantu bakuchaya ani akulimba omunyarwanda wancha wabaganda basigala banjagala. Omuganda wancha wabasoka basigala banjagala. Omusoka wancha wabagisu banjagala. Chukumi de chicha womu. Nzisagala bana Rwanda, nzisagala bana Rwanda. Ha. Njogera ku bana Rwanda abali mu government. Gomuna Rwanda wagira bana Rwanda abali mu government. Olumu siru. Ochaya ambala rugabire. Opangi sakazigo mukampalo sura nakulabye. Otunda buchara webi kule mpale. Wetunda wetunzi. Ninga atomu kule mbezade mubuinza wakabira yo. Omukule mbeza ali muiza wakabila yu katina woli bubi. Na woli bubi. Oli bubi. Ndegera. Tewali mtu agama nda Abanyarwanda they are bad people. Tugamba Abanyarwanda bali mu cabinet. Abali maja batugunya batabali mu police. Kakati gomuna Rwanda aliye abawagira nawo oli mu city tukwetaga mu gwanga Uganda. We don't need you. Twagala Uganda yomwe nkanu kati gwalaba nga tugeze ku Museveni nga tukoze bubi. Olinga matako ga Juma siko tukwegomba. Kati ochola muna Rwanda. Ochola si muna Rwanda. Tetu wali amwagala lwaki
asafinga government etulugunya abantu enanga mu Rwanda enanga si mu Rwanda nti tumwagala ali mu government etulugunya abantu ndegera Hea manyaga baba wana Rwanda gasingo vuma. Ungawa mayato muna Rwanda muntumu binyari mu Uganda muna Rwanda muntumu binyonyonyonyo. Genda ku Facebook ya Museveni. Nteka yo comment yemu, nemfuna comment bisatu zonanga zivuma MC Noma. Nenga baku vuma kanyarumana, kanyarufuri, kanyaruguru, kanyarutako, kanyaruchima, kanyaruchika, kanyaruswela, kanyarugaba, kanyarukiti, kanyarukunda. Genda, ojaga mankulimba. If you want to know that they are very bad people, genda ku Facebook ya Museveni osomeko. Nteka yo comment yemu. I'm trying to reply Kaguta. Aba na Rwanda neba njika, neba mfuma, nemba sobola. At the end of the day, malamba shutting the down. Wanda nzembera ko nemba omu ko omu, nemba damu. Nemba bela mu, mba bela mu bo omu weyo. Nenseka mbele nunga nseka lako kompita ngambali mu. Nemba kevero obongo wae bonna bonna bonna. Ndegera. Bubu ya kukumaja wana Rwanda bantu babi nyo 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 nyo. Babi, genda ku president ya Museveni okomeo ngame ntinoma ni ulimba. Genda utekike, teka katika gwena ule blender. Genda utekike chikamu kupeji ya Museveni. Genda utekike chikamu kupeji ya Museveni ngo ineri nyeri omu ganda. Overi omu soka. Baja kufu moja bate gira. Womanyira nti mulimu bya bwerere basosoze nefe basosola tebatusobola kubanga tubasinga obungi tubasinga amanyi tubasinga okutegera tubasinga okusoma ate tuli bagezi fe batusosola fe tetusosola tuba kuba rabada bastai tuvande nja Bobi Wine alinya ku boda boda encha nabuka ebikomera Ewa jita rabadaba, nituwa labisa. Tujaba labisa. Ulio no Martin Magula, Mugalu. Ambuza, why are you promoting tribalism? Wamu buze mu Luganda. Wamu buze mu Luzungu. Nesi jamu attention. Kamuveko na kugamba nze bojanga kunoma ningo tuna kuteka uchibuzo gobanga mukazi uona abana bo buba uli kusimu ndaba ngo ina mikwano je jikwetorode jigobeo bagendo no gaya anzise na bagamba abantu chikumu mwana bali kuno no one can challenge my brain kastoba ngo va musi Uganda nkulaba nga maziwa alara paka ngense chuse kastoba when you are from Uganda nze nkulaba nga maziwa alara kuno ku social media kuno ku Facebook oli maziwa alara Agenze nangama mbuwa ya you promoting tribalism. Bafani bange mudemo basi mudamu. Mani King Solo. Ama agambate mani King Solo. Bobo gamanti promoting a tribalism. Bada mudemo basi mudamu. Si mudamu ya tumadido ubude. Tutu mudamu uyu. Tujia kumudamu. Bonne baina passport za Rwanda. Bonna. I'm sorry, badi kuza Uganda. Tebaina za Rwanda. Bonna. Ata manya gawe gachiganda. Amanya gaba gachiganda. Bona. Bakadama bona basinge. Toinza kusanga mwenye Rwanda nga ina passport nga ya Rwanda. Bona baganda. Nesi chibi. Bakazi bafechi soka ba womu busoro. Bafukama ziba womu. Hulida. Bangu bagaba kubwere. Lete balu mutima. Na ye. Goma.
basosoze banango omuna Rwanda musosoze mbabuli ya mazima e Rwandese omuntu omuna Rwanda musosoze ojogende ke Canada wan genda ke Canada olabe tibayita omuna Rwanda musosoze gende Canada olabe omuna Rwanda musosoze gende Canada wan olabe e Canada manya banalonda basinga kubera Canada abana Rwanda aba Ethiopia aba Eritrea babera mu nsi Canada gende Canada olabe omuna Rwanda musosoze. Olabye bana Rwanda omulabe kiseka Jakoviki bana Rwanda bafuna manya ge kigana bakiseka be bamugalu mubiru kironde na mubiru na mulindwa nakuya na mwagala baina amanyago baina ne miziro omwa mutima wefumbe wenkoko tegera wenfudu womunya mwebali basosoze senga tebali basosoze senga Museveni yavadda mbuyinza bali tegedente gwanga libali muli abaniriza ne bannange I'm talking the reality basosoze basosoze omuna Rwanda musosoze bobo yakasa ndi musosoze genda ngoli mugana mu ofisi omuna Rwanda oleba te wande marusu bakutunulia bazimula bati batina basosoze. Let me tell you this, nzaba nanda te bagula muziki wange saka kumanya basimba Rwanda ndekeyo Rwanda si eri mu sent all over the world what you sent basosoze they are racists ne Kagame musosoze tina Kagame basosoze those people. Sebunya hata hadi buliriza gubulola wa Sebunya Shafiki bulola lebinya Shafiki ngalizeko toza muri abusilamu bebo bana Rwanda beta Shafiki beta Koviki bebo na ye nze chibi chogerwako nze naba na Rwanda mikwano yanga they love me. They wake up in the morning, they wake up and they go, "Guy, you go mazima, yogera mazima. Zefira kumazima. Tere muna Rwanda mkwano kwa ngagena kunga noma ntoke na kulia wange mbele. Nizano gende santo ni katinendi ya mbele yo mayumba gawe. Ate balikula hivu zanga baliku nubala. Panja gara nyo. Amazima gogeru wako. Aba Sudi ba malaya, wana South Africa mula ba malaya wazibu. Iranze mbagamba yue bitch. Nibaka ziba ngeba yentabu kolumba gama nemu liba malaya bitches. Era basaka bose bagamba eh let us be bitches this is our country bitch obagamba yo bitch ba bitch zembagamba yo bitches rifebe rafeba difebe zeba manyi yogera ku mazima nite wali tv ko nalingenze nabangana kola interview one toni radio ko ngena nabangana kuba music wanga wana South Africa toli show ko ngena kunyimba nabangamba awe tatu hagala a bagamba yo gaya yogera mazima zanjogera mazima. Zenjogera amazima. Kumpa obutwa, echo obutwa chona chivuke, nze ne bunya abantu bawo obutwa. Nzogena okumbege mmere. Esowani ntwala yani agama ati nze nswala. Nagenda we Santoni nakwezo mikwano jange ne mpe mmere. Nali ngende weru nenywa kasigala we nakoma ona twala musowani eje ali ali mga mpeno. Zene muna bya bufuzi munnange endeka. Yaseka. Hey! Nze mmere jobera oli akwendia gwene jompadde jirie jeyongeze iyo nze siswala nobo onywa chayi nkujja ke chikopo cho batabagala nga mfuluma mu nyumba yo mpeche cho onywa gonywe kino zisimayo wampa butwa zisiga na kulia kulia mmere wa mtu yenna no Museveni nsobola kulia ye mmere pozinga obutwa babunteze mu ntebe ne mbutulamu. Nebo chandi Museveni wagena kumpo butuwa wa Museveni. Tichisoboka. Era Museveni wagena muwe mmele okulia. Mugamba afande njaga leso wano basi chondi bulu unji nzikuse. Zene unya wanto wa obutuwa mbugundi wa muwa do butuwa. Iwanda hao.
Hey, Nuhu Abdala wamansa nsokulaba Abdu. Nuhu Abdu. Atakala kuuza MC Nomani, go, genda. Geno ulinde Bobi Wine aje, geno ulinde Radio Simba, Capital FM, jezili, geno ulize music. Nze mfida kumazima. Nze bakazi bange bamanyi. Nikuwa nuja angejiga mboyo, gai mwana jakuswaliza buwerede, nze njogera mazima. If you want me to defend you, mbuli ya mazima, wako zechi nze kudefending. Boto mbuli ya mazima, siku defending. Nze Nomani silimba. Nabagama nze Nomani sikola nga kubuyaye munsi. Obuyaye we nakolako, bwali bwachana chito, ntigundi yampa nge simu, geno ntundile simu, mitwalo musanvu. Nenjitunde mitwalo kuminetano. Gundi yampa nga gali, nangambe gali yange, vugamu. Nenge na nenjisinga matatu, nenzanya zaro, urumu neremera yone, mga gendo jie gali yonji zanyemu matatu. Nenze Nomani sibanti, Nomani ya menye nyumba, Nomani ya biya kamiu, Nomani ya biya nkoko, Nomani ya limbye gundi. Nzo okulimbo kwa nge, nagena ngamba anko, bangenemba lima, mama agami mpeyo milioni satu. Nzi mtu walide. Nemampa milioni satu. Nenge na nenza nyamu matatu, nemba nga nimbye bachika family. Masigera. Odegede. Kana Rwanda kamkamati ni mugalu mkareke mkavee kukano. Bubuna Rwanda kusiru. Walio buna Rwanda bugezi bulio buina kukumoni sense. Kana mkavee kutu mkavaka. Mkarabe bulabi. Tikaina makulu. Yogumula basa na gula gali. Ya mayembe. Nema nye banga diaka kule mbuwala budene. Tesa gula gali ya mayembe. Enesotewe gali bicycle. Ya manchimu. Nti nina opportunity ndero kumana njoge olu na nkole njoge olu na Rwanda. Nina mwemuli bubi mulinga fe. Fena tuwa gala tuwe gate tujeko umusajja. Nemu na danga wonga tuwe gala kumusajja ne mwasama ne mkube mpi. Nimbeja gala. MC Nomani ku Instagram, subscribing. Abana MC Nomani ku Instagram, MC Nomani Ganja ku YouTube. Muli kuchena musanvu, kasirisa satu embolo kama edembe. People power, our power, the voice freedom, people where word. Kwa mbagala nyo, mwere bulunji. Kambateo YouTube channel yino wano, msubscribing. Manegena ku YouTube channel yange. Njagala yoku bantu wa wera kumungereko. Njagala ya bantu bibiri ku YouTube channel yange. Njagala ya bantu bameka. Bibiri. Njagala ya bantu bibiri. Slash MC Nomani Ganja. MC Nomani Ganja. Iyo njitade wawo. Kamalo jipininga. Njajipininga. YouTube channel. Subscribing ku YouTube channel. Nuhu Abdu. Sanso kulaba. Big up. Mwena wabade wanombagala nyo. Genda ku YouTube channel MC Nomani yongere ku subscribinga, genda ku Instagram MC Nomani Ganja. Chena musanvu kasirisa satu lubogola empologoma edembe pipo apa the voice film pipowewa.com ngabuli jombagala nyo salute mweberemu. Quarantine mubera waka. Neti mwera bilokunywa majani. Fumba chai teka kejani. Ejani ya amanyi nyo majani. Bagala nyo baganda wangu. Mwebe mu. Aha. Nuhu abagambi. Don't forget to subscribe on MC Nomani Ganja YouTube channel. Subscribe. Genda ku Instagram MC Nomani Ganja. Ku YouTube MC Nomani. Mugele abantu chukumi. Mugele mpeya abantu watana. Fadhali. Mulika abantu chukumi. Waya gai mama. Mama riba. Kiwa toja maa ejo. Kisure gitala baby. Hey. Ya kusia. Mempe maa li. Gi mpema yeri di tamati. Kiwatoja mama. Kiwatoja. Kisore kitala kiwatoja kia kupa. Kisore kitala kiwatoja. Oya gai. Kiwatoja mama riva. Kiwatoja takwa nompe dijo kiwatoja. A coffee takola nywa majani. Coffee takola tea bags. Martin Mugalu, big up on yourself. Kwa gala nyo, zewe mba ndi kula hivu zange, mba siku vumye na mba njagalo demo otegele, ndi tulimutalo, sematalo. Mba, buli omu mwagala nyo, ze sivu mabantu, mkufumi sabu sungu, na mba gala nyo, buli omu mwagala. Mama riba, kisule kitala. Sharp, kita kwa nompe dijo. Oya gai, kita kusala murako, kia hizu kata obona batu kako. Obona batu, I know. Martin Mugalu. Atofaye muganda ange no struggle nebe toto ambadde ngule fenna na ulisa nyuka ngatuli munsi Moses Zimbagamba ati ngatuli munsi yagaza na ulisa nyuka
kale kamba sibule mbagala nyo chena musanvu kasirisisa tuwe mpologoma ide vipopa apa the voice with mpipawaywa.com salute a big of everybody mwere bulunji temwela bido kunye chikope chika majani teka majani mazago cha fumba chai nyo chikope cha machati a majani but life is easy in Uganda. Life is easy in Uganda. Life is easy for those